Sajja ono ave mu ntebe yaffe, entebe eno si ye. Kyagulanyi yawangula entebe nga ng'ensi etunula bweti. Tunyanye omusajja buli omu mu ngeri yo. Nanti yatukubidde oluyimba. Musajja ave wano. Mukuluti Kabulwa. Nupu. Yajja n'ankola mpya. Tolowooza tufa otolwa otufuula abajega nti tujja kubikkiriza. Era nkulayirira nti ogenda kuva ku ntebe. Kabulwa ne bw'onookola otya ggwe mukyusa mannya. Ffe tumaliridde okujja mu ntebe. Toyinza kuyiwa misaayi gy'Abannayuganda booti. Byebyo Kyagulanyi byatugamba. Bano batya n'akawuka ka munyeera. Ffe tukyakutta obujega. Ffe tukyali mu bujega. Ne bano okubanyenya bati bajja kuvaawo. Ate fundamental change gye yajja okuleeta ate teriiwo, yajja kutwavuwaza. Era nga nkomekereza omwaka guno Bannayuganda mukitegeere Museveni oba nedda tibakabulwa laba bwempubwa mu nsonyiwe Bannayuganda erya Museveni omusajja yatugamba tinalimbalimba. Bw'abanga nga bino byempulira nti mutabani we gwayagala okussaako nze mubikira Bannayuganda naddala abo abali mu nankaye mu gavumenti ye tebagenda mukkiriza kusikiza mutabani we. Nze nkubikira nti Bakabulwa nkubikira munnange ekijjomanyi kinyaga bitono. Mwena bannaffe Station Uganda twebaza Omukama obulamu bwatuwadde. Kwe tuli awamu ne Jajja NUP Winifred Nalusiba. Olwali tugenda kufuna interaction eno program ya leero yeggalawo omwaka. Atwetaaga mwena abali those who can call us okuba amasimu essaawa zino. Emukuba amasimu tunyumyemu enamba yaffe weeri awo wansi. Tujja sigala nga tulina discussions ez'enjawulo. Twebaza Omukama obulamu bwakuwadde. Kulika press conference. Yabadde yakabi nnyo. Agibaddemu yadde ina kyeraga. Yabadde ina kyeraga. Newe bale kunyirira. It was promising. I love that. Leo program efuna kulale tugenda kubanga tunyumyamu n'abantu ab'enjawulo. Twina discussion. Ayina kyagala okuyisaawo enamba zaffe ez'essimu kweziryawo. You can call us direct in. Tugenda kwogera ku nsonga eziri mu ggwanga omuli ez'ekayunga amagye gaganidde ekayunga oba yafuuse wo zone ndabe bamanya abagasaayi. Ate tugenda mu nnaku enkulu ntumiddeko Haji Kabogoza omusomi w'edduwa asangibwa emukono lombeddwa n'atereza ensonga abantu nga banjawulo ez'amaka ez'ebyenfuna n'ebintu kiko ekyo. Enamba ya Haji Kabogoza njiwaayo lwa nsonga nti bw'oba omwagala oyisooka n'omukubira n'olaba embeera eriyo. Enamba ya Haji Kabogoza eri 0772 739961 772 awamu ne MJ Medicare abasangibwa wane Kawempe bw'oba n'obulwadde ebikuluma bw'otambulako nabo. Tubagaliza ennaku ennungi n'omwaka omujja ogw'emirembe ogutaliimu kubba kalulu ogutaliimu kutiŋŋana ogw'emirembe. Kansulenti buli kimu ekizibu kyonna kisigadde mu 2021. Buza kwatwala mukadde wange. Bannayuganda abali kuno abali mu Uganda n'abali ebweru yonna mbaaniriza era mbaagaliza ebirungi byonna Mutonzi abibawe. Amannya gange nze mukyala Winifred Nalusiba. Ndi Munnayuganda wawu. Ndi Munnamasaka. Era ndi mukyala ali mu kibiina kya NUP. People power, our power. Wow. People power, our power. Mama, tandikira tugenda kusootuusazi ensonga emu ku emu. Tusooke n'omukyala Nakwedde. Omulonde yakutakati. Yakutakati. Nga mwana muto.
yakoze ebitakoleka byotamusuubiza. Abadde asuza omukulu ku Bunkenge kutebuuke. Waliwo ne yaŋŋa nti omukulu ga mwami Tibakabulwa ebigere abadde abisuza mu benseri ngassaamu amazzi agonnyogoga n'abisuza omwo aleme kwebaka tulo bw'ojja nti Nakwedde azze kumuwamba azze okuwamba gwosulize ebigere mu benseni titampamba tawamba gavumenti yange nga simanyi gamba Nakwedde ate mutabani nebaza nnyo omuwala oyo Nakwedde nnyo ekinjagaza Kyagulanyi nakibabuulira nti amanyi bwe banoonya obuyinza ne Nakwedde namulabye nga yategeera Kyagulanyi bwanoonya obuyinza naye bwe yabunoonyeza. Okay. Tukyali ku Nakwedde. Olowooza mbeera ki erirekera okubaawo? Nakwedde akyaganye nti no baamubba. Nakwedde mutuufu era ffe tugenda mu kkooti. Akulembera ekibiina kyaffe ekya NUP. Ow'ekitiibwa Kyagulanyi. The graduate Bobi Wine. Yes. Nerya Wakayima toli mujjaako. The gladiator Bobi Wine Wakayima. Weewaawo. Magezi g'ayina. Tetujja kufootolwa buli lunaku, kukkiriza kufootolwa buli lunaku. Ffe tukkirize nti bakubba olusooka, ogwokubiri, ogwokusatu, ng'olinga nti oba mulire muzanya mudduka mukwata kati ono n'okawona kweganga tuli awo tulinga abali mu katemba. Ssebo mukulu Tibakabulwa NUP yajja n'ankola mpya tolowooza otufootolwa otufuula abajega nti tujja kubikkiriza era nkulayirira nti ogenda kuva ku ntebe ffe bye by'okutubba mutubbe buli lunaku tugenda kukikkiriza era mukulu ow'ekitiibwa Kyagulanyi yagambye tagenda kukkiriza gwe ojjenga otubbe buli lunaku ekintu kye wajja okutereeza ekyo okujjawo okubba obululu ku bintu bye wajja fundamentals kyenjizo ze waleeta n'ekyokubba obululu kyekyali maini kubanga wagamba ow'ekitiibwa Ssemwogerere bamubbye obululu nze ebyo sibyagalira ddala obbo tebyakoze era bye ŋŋenda okugjawo ffe tukkirize kati ku muntu gwe wakunkumula wano eruweeru watugumbula abantu obbamalawo kubanga sigandi nkikuteekako kuwaayiriza waliwo omwami omu baana bange mwoba temwabimanya owulidde kuba mubadde bato omwami oyo naye yali mu movement eyo eya Tibakabulwa yagenda okukola ki yagenda nayo group eyo okujjawo eruweero okuyeekera omwami mujja kugamba nti oba Nalusiba ono amala googera biga omwami oyo yali mu FDC omanyi DP luli nga tukyali mu DP bakama baffe be baleeta Besigye oyo titumukole ki gwe tuba tuweeka ffe titujja kusimbawo mulala tusooka tugaana bo ne batukakka ne batuforcing naye waliwo omwami bambi Katonda amusaasire yalimu obulwadde buno era kati yaddayo mu NRM naye yatugamba siga nti yankuba kamanzi Nalusiba yatugamba timumanyi nti ye kye kambuulire bannayuganda amazima ffe twakolanga bino wammanga eruweero ne tuwaayiriza obote yagamba nti abeeruweero twabajjangako emmere kifuba ne tugibajjako kifuba ng'olwokuba twagala abasirikale naffe abayeekera biki tufune ekyokulya naye eyalemeranga emmere twamukubanga akakumbi ku mutwe
nkyogera nga ne bamunantwala mu kkooti owulidde nja kuba n'obujulizi kubanga omusajja oyo laba erinnya bwe limpubamu eyali owa NRM najja mu kibiina kya Besigye yagamba nti omukulu twalambulanga ennimiro n'ensuku naye bwe twalabanga ensuku ensave ezirimu emmere ey'amaanyi ennyingi n'ennimiro ezirimu buli kyakulya biki n'ewali ente n'embuzi nga atugamba nti kati ku Lwokuna wano we mujja okujja okunona emmere ku Lwokutaano wali we mujja okunona kasooli bw'atyo nga babiwandiika kati bajjanga okunona emmere nannyini mmere n'agamba oba nannyini lusuku nze siwa bayeekera mmere yange nze sisobola kuwa bayeekera mmere yange munviire mmere y'abaana bange nga muddayo mmwe be baatumye nga muga nti oli alemedde emmere yababoggoleranga n'abagamba mwakula mutyammwe muddeeyo bw'alema mu mukuba obukumbi ku mutwe bonna famire mugikuba akakumbi ku mutwe omwami oyo oba baali bamuyita Lubalabira Lulanga bw'atyo erinnya lyagala kuba lityo n'atuga nti twakubanga abantu obukumbi ku mutwe abalemedde emmere naye nga naawe akamukuba owulira ensisi gy'otolabanga naye olw'okuba mukamawo mukambwe olina okukituukiriza era twalekanga basamba ebigere bisamba omukyala n'omwami n'abaana nga twetikka emmere amatooke tuyunja nga muwogo tusima lumonde tusima ebyo byali ku mulembe andi olwono omukulu ayeekera ajjawo obote gwayagamba nti yali akola bikyamu nnyo naye emmere ng'agitwala kifuba naye kyenkuga nti emmere bwe yagitwalanga ekifuba ng'alese bano basamba era ekyaddiriranga baafa era yatwetondera omwami eyo n'agamba nti mutusonyiwe twawaayiranga obote nti yabikola naye nga ffe twabikolanga ng'omukulu atutumye kakati bw'obanga ebyo byebyatuuka ku bannaluweero ne babibatuusaako n'ente ne zigenda na buli kintu owulidde ate nammwe temuyinza kugamba ensobi eri eyaleetera ebyo okubaawo aye nammwe ne mubba obululu mukulu tibakabulwa waswadde nnyo ekitabangawo era gavumenti yo yaswaluse ekitabangawo okubanga mwabbya akalulu ne mukunakuna ne muddira eyawangudde akalulu ne mumukasuka ettale mwasooka nga mwewubyawubyanga abatamanyi yawangudde owulidde ne muddira eyawangudde mulaba abantu bemulugunyizza nnyo nze nali nnyina gye ŋŋenze mu kyalo eyo kusabira bafu naye baŋŋambanga nti omanye ekiriwo tiye baganya okulangirira ate nga twawangulidde waggulu nnyo naye baganya okulangirira kati ekyavaamu ne mulangirira kifuba ne mulangirira owa NRM ataawa naye ekyansesa mutabani nti olwamala okumulangirira baalinga ababbi abanyakula oba banyakulaki ti olumala okinyakula odduka misinde olwamala okulangirira bati bepa ne balyoka badduka emisinde ab'emmotoka bakyaba okudduka waabwe twagamba Kyagulanyi kyatugamba oluyimba lwe yayimba nti mujjewo akatengo owulidde yatugamba mujjewo akatengo nti ate be mutya ate be basinga otutya kati ekyabaddusa baliri oli w'amaanyi omanyi bwe babba akalu ate okumala okulangirira omuntu ono ne mudduka emisinde abamu baatomeranga n'ebiti badduka naye mbalayirira mukulu gundi tibakabulwa ne bw'onookola otya ggwe mukyusa mannya ffe tumaliridde okujja mu ntebe toyinza kuyiwa misaayi gy'abannayuganda booti
ng'ojja otukolerako effujjo ly'obutujju. Mutabani n'abasaakira obugazi mu buliri. N'aŋŋamba naye kati mu nsi zonna ani mutujju? Omusajja ono agamba nti ffe ab'opozisoni tuli batujju, tukola eby'obutujju. Naye ani mutujju asinga mu nsi yonna? Mazima nazibirizza bwe nti amaaso nigagezako omunoonya. Nanga Katonda kimpe ndaba omutujju asinga. Katonda Omukama yampadde omutujju asinga mu nsi yonna nga tibakabulwa. Bannange yasinga obutujju. Mulabe bw'atugumbula abasiraamu balinga abaamuttira omuntu. Mulabe bw'atugumbula ffe aba-NUP. Mulabe bw'atugumbula ab'opozisoni abalala. Buli omu kakati ffe situjja kukola bujega nti buli budde tuyimba oluyimba nyaba atusse ono amusse oli n'omukuba naaka ku mutwe ono n'omukuba amaani nanka emitwe ne gisesebbuka nti tutunule butunuzi. Sebo tibakabulwa nkutegeeza tukutwala kakaaba era weeteeketeeke. Ffe tetugenda kukkiriza bujego otwo tukwata bujego. Era njagala nkubuuze tibakabulwa mu magezi go Katonda bateri muntu ataweebwa amagezi. Katonda ffenna yatuwa amagezi. Yes. Neggwe bw'ova ewuwo wano Nakasero yoyita ewuwo nezisimbula emmotoka ezo olukunkumuli oba osimba olumuzibaana olulala 45 olulala 5 ezikuwerekera zonna nga zinywa amafuta. Mazima okuva e Nakasero ani gw'olaba agamba nti baayi tibakabulwa oba tukusanyukidde tibakabulwa? Ani gw'alaba? Ate abaana bwe baba okumpi abo abato bagamba baayi Bobi Wine baayi Bobi. Abaana abato ate aziyifu nti oba Bobi Wine yagenda. Abaana abantu bamanyi nti Bobi Wine ye president. Bamanyi ye president kuba ye yawangula. Ekyo tibakabulwa kyoba weewuunya. Lwaki abantu tibakuliiko? Gwe lwaki weeteeka ku buwanguzi bw'otaliiko? Nze tugenda ne tuba mu kkubo awo ne tutambula nga bwe yatwavuwaza tutambuza bigere. Naye mazima n'omulaba walabuka ati nga bwe yeekapika mu gundi zeezo. Oba gundi za kumuziyiza kufa simanyi nga zimuleeza ebifuba. Naye tolabako muntu agamba nti tukwagala nnyo. Gwe teweefumiitiriza lwaki abantu tibakuliiko era lwaki weeteeka ku bantu nga tibakuliiko. Era ekikuleesa oluseregende lw'emmotoka n'amajeego otugugumbulanga buli budde batukuba n'emiggongo oyitawo. Lwaki weesiba ku bantu abatakwagala? Gwe tokiraba nti abantu baakuta nnyo? Lwaki otwesibako? Maama sinakusazaamu naye oninga gyogeddemu nange nempulira ennaku. Kyakituufu nti omulembe guno gwe tuliko buli kintu ekibi kibadde ku guno omulembe. Naye ate n'ebimu ku ebyo ebirungi bibadde ku guno omulembe. Ng'omwaka guno gukomekkereza gunaatera okuggwako. Bintu bimeka by'ojjukira nti tojja byerabira? Ebintu bye ŋŋamba nti sijja byerabira. Ye maama. Ekintu akisookera ddala kintu ky'okuba nti omusajja bye yalayira ebimututte mu nsiko nti yabyerabira. Ekintu ekirala kwe kwerabira kabaka waffe nti ye yamuyisa mu lutalo. Ekyo siri kyerabira. Omutanda ono Mutebi. Okwerabira nti tabakuba ye yali tajja kuwamba gavumenti yabo abasajja bobote ne batitokero. N'abanga takyabijjukira siri kyerabira. Ekirala omuntu agamba nti yajja kuleeta fundamental change kwe kuba nti atwavuwazizza ne tufuuka emisota egyebakira embuto zaajo ne bali enfuufu. Ffe tulya nfuufu mutabani. Sajja ono atwavuwazizza nnyo. Sajja ono n'ekirala kyesirera kwe kubanga ayina ettima ku bannayuganda. Ettima oliraba omuntu teri pulezidenti wansi. Owulidde? Weewaawo si ye pulezidenti kati. Si ye pulezidenti yeewaŋŋamya ku bufuzi. Nva muyita erya tibakabulwa.
eriri erinnya lye lye yakakasa nti kati bannayuganda lino lye lyange ery'obuzaale okuba nti ate fundamental change gye yajja okuleeta ate teriiwo yajja kutwavuwaza era nga nkomekereza omwaka guno bannayuganda mukitegeere Museveni oba nedda tibakabulwa laba bwempubwa mu nsonyiwe bannayuganda erya Museveni omusajja yatugamba tinalimbalimba eryange ye tibakabulwa eyajja okuleeta fundamental change ate nojjawo amakolero ge wasanga wano nga naamini ataasoma yagalekawo nojjawo amalwaliro mutabani omusajja ono okumanya ayina ettima amalwaliro agakujjanjaba oba covid oba sirimu oba musujja oba biki okuba nti yagajjawo n'agafuula agage n'amakaage kubanga gaani zembuuza amalwaliro mulago yaani mulago eyo yaani abasajja bali bateekawo mulago nga tebalina sente za misolo ziri awo ze bafuna owulidde feruli bakitaffe kambajjukize nakibagambako mujja kunfuula omujegeze bakitaffe basasulanga mutwe gwo musolo gwa mutwe guno ogwakagoogwa guli ne bakola amakolero ago ga mulago ne bakola biki ne bagula eddagala ne libeera mu makolero ng'otwala mutwe gwo bwoti ne bakuwa sente z'eddagala ne bakujjanjaba ne bakuwa eddagala lyonna mu bujjuvu naye okubanga kati tiwali ddagala ate nga sente oba mutabani okimanyi omusajja ono emisolo jajja ku basuubuzi oba ojjukira bwe nakikugamba emisolo giri impossible asolooza sente empitirivu ennyo kate luli si bwe kyali luli basoloozanga omusolo muto ne gukola ku byetaago bya Uganda byonna ate nga ne bagijjamu emisolo nga nabo bakola ki bali abanywa n'abaana baabwe ne famire zaabwe naye kati tusula njala abantu baava okukamala ate nga omusolo asolooza munene nnyo yesebo okay kyekyo yegwaita Jajja Nalusiba Winfred top mobilizer owa NUP sabo nnyina kyenneerabidde kiyiseewo yakubijjukira mpola n'ekirala kye siryerabira Museveni kwe kusuula education yaffe n'ogundi tibakabulwa okusuula education yaffe eno eyali amata nga buli muntu gyogenda yonna baleeta abaana baabwe wano Tanzania yaleetanga abaana baabwe wano nga basomera wano Kenya nga basomera wano buli wamu Rwanda uwa nga bonna bajja wano abaana ne babaleeta wano education nnungi naye okuba kati ng'agisudde situgaana mutabani covid yajja manya Bachina be baamuleeta Bachina be baawaana naye gwe oba amakya waawa atagamba nti kino bwe nakikola nti kisuula eggwanga gwe n'osiba ebyokusoma n'obisibira ddala kafyu n'omuteerawo ddala enaku ebbanga lino lyonna nga toyinaamu kaga nti eggwanga ndisuula kati waliwo omukyalo omu weeyo waabo bakola nabo tibakabulwa alangiridde ku CBS manyi sebo nze nsinga kubeera ku CBS yekuwa eggulire nga liri gguluggulu agambye nti covid bannayuganda azze gawanye azze buyiti naye ennaku 5 emabega balangirira ne bagamba bannange covid akendedde nnyo era kati olunaku bwe tukebera wabaayo abalwadde nga 4 oba 3 ebiseera badde tebakyalangirya n'abafudde olumu nga baga nti waliyo omwe eyafudde naye after 4 days ezo amangu agambye kyeggulo twakebedde nga 600 balamba alwadde ba covid abraptire 600
muyiga okubala. Gavumenti eno temanyi kubala era yo yagamba si nsuubuzi n'olwekyo tebaasoma kubala. Naye mutabani weefumiitirize. Abantu mu nnaku nnya wali bafudde 2 ate balwadde twakebedde nga waliyo 3 abalwadde naye tekyeraliikiriza si be balwadde nnyo era balimu omu yabadde mu buno obulwadde obwakajja bwe tugaa nti bw'amaanyi naye bw'omutunuulya tolaba na kulaba nti mulwadde naye ennaku nnya ziti ne balyoka bakwatibwa obulwadde olukunkumuli abantu 6 ga gavumenti eno ejja tuleeta emitima emibi era omukazi akawaŋŋamudde n'aga n'olwekyo pulezidenti sitwani mwadde magezi gakuggulawo masomero nyakuggulawo kafyu kumugjawo atulaba era mu nnaku zino nga 3 oba 2 agenda kwogera eri eggwanga naye asaana kafyu amuzeewo nenanka neki n'okuggula amasomero aleme gaggulawo kuba lwaki tuggulawo amasomero ola nze nakugamba luli gwe mutabani nti nze okusinziira byempulira abasajja bano bayinza okuddamu jangu onkwekule waabwe ne baggalawo ne bongera okunyweza okuggalawo amasomero kuluno nze kyendowooza asobola tuggala tetuganyi ne kuluno akigeze hatate bwagamba naye nkulabula mulabule tibakabulwa mugambe ffe tuluma ffe abanupu tuluma nkugate tetugenda kukkiriza kutudda mu bujego obwo bw'obadde oteeka ku balala bayolesa ffe twagala baana baffe kusoma gwe omanye embuto eziri mu baana abato ababadde basoma obubeere bufuirira buti nga lubuto kuba bakyetwala bati owulidde abasajja abaami n'abakyala abafumbo embuto bazifuna bazizaaati badde owaka mu ggandaalo olumala okunywa kyalina ddambulirira mukyala jangu tulabe mbuto buli budde embuto ze batajja na kusobola kuyimirizaawo abafumbo abaana bantu tebalina ssente kyokka kati buli mukazi lubuto lutonda abaana baffe boonoonese bonna abaana baffe benjeera muguuni mu kibuga batunda magi batunda bwenvu naye kati ejo musindise okutunda obwenvu n'obuki bano ababoda we babayitira yangu tulabe biki abaana boonoonese bonna banyumya emboozi mbufe situjja kuddayo kusoma nadde n'omwami omu waliwo omwami mukwano gwa yaŋŋambye wini mbadde nkusaba gw'omanya abantu munoonyeza agule essomero lyange ne bw'anaaba mpaako kitundu bano education bagisse nze kantunda essomero lyange ŋŋende ebweru banzigiriddeyo ekirimo nkyape kigamba munsi omukulu tusa kulebe tuchayise yoyo tibakabulwe yajja okukola fundamental change nanti zezo nodda ku masomero nakyo siri kyerabira ekyo siri ndifa sikyerabidde okudda okukola amasomero Tanzania nozimbayo amasomero gali kwoleka nozimba enguudo eno Kongo oba abayita atya owulidde yamanya obuzadde bw'abalinako n'obalumirwa n'obazimbira enguudo gali kwoleka kati nno gwe nkubuulire mutabani essemba bule eyo district yonna yajjanga okusaba emmere nga lwali mu lutalo ali ne kabaka waffe wano ku Lusegere eyamuyisa mukulu ng'asaba emmere mumpe emmere ndiisa abasirikale bange anti bwe nnaamala okuwamba nga mubawadde kye balya bwe nnaawamba ndaba ono yalazaayo namumwatyo ono yajja okufuga kyenava ŋŋamba taata ne maama nti omusajja temuwa mmere yaffe ne bagandi mutebi ate ŋŋenda kumpi eri gye bali ne mukamaama ne taata musajja temuwa mmere ono ajja kuba mulimba okusinga bali bobote ne mbagamba nti gwe maama ne taata oyinza okuba ng'osula mu nsiko na misota gifuluuta ofuluuta ensolo zifuluuta naawe ofuluuta n'ogaanya emyaka bayitano Kenneth Magunda Kenneth agambye jjajja oli mutuufu nnyo eno regimu etufudde abasirusiru webale
oba yatuloga n'okutuloga omusajja ono tibakabulwa yandiba n'eddogo kuba bw'olaba nabana abatono abamusigadde bwe bamuwaana ulabira ddala nga uba alina ddogo ki sebo webale kunsiima bamwita magundo eddogo lye liteekwa okufuluka tibakabulwa nkubuulira eddogo lituuse okufuluka owulidde ne mbagamba bazadde bange temuwa musajja mmere ajja kuba mulimba okusinga bobote olw'okuba yabasuubiza kabaka oba yali abaloza atya abazadde baffe eyo yonna ne baga nti bwe mumubawo emmere ne bafuna amaanyi agakuba emmundu Sembabule district eno yonna kuba ffe tuli Mateeta awo twali twakava egindi ebukakkata tuzze olw'emmere olw'okulima emmere nti bwe munaabawo emmere oluwamba ono nga yalinnya ku ntebe ne mbagamba nti gwe taata ekyo mwali mukirabe bo ne basufumula nsawo za bijanjaalo biki ne bamuwa owulidde naye okuva yagamba nti wajja kuyita tewajja kuwera na myaka 2 nga sibazimbidde kolasi nguudo zeno zonna ne Masaka yonna ono omukulu tibakabulwa tibakabulwa negindi ene ebuyaga ewaffe gye tusibuke Naluzaali eyo nabo n'abagamba the same naye mutabani nkulayirira okuva lwe yalinnya ku ntebe ng'awambi kati myaka emeka myaka 4 ng'agambye Kayirambo nedda gira kuba gwe baali ba proposing ye yawamba government Kayira nti nedda gwe mpaamu fuga emyaka 4 naye yamulogoba atya musajja atuka Kayira gwe naamala emyaka 4 emyaka 4 nze ina sapule ina byegoba erimu lubobe ina byegoba kakati n'agamba nti takolangayo yadde ki lyonna nfuufu enfuufu eriku okuva ekyabakuzaawo enfuufu okuva ekinoni nfuufu eri yonna nfuufu buyaga yonna Naluzaali nfuufu ebinnya oyinza okuga nti bikata bya lumonde naye abadde akulira Sembabule abadde MP waayo omumanyi bamuyita Kuteesa y'omu ku basatu abasooka mu bukulu bwa gavumenti eri oyo Kuteesa Kuteesa ettima abasajja bano lye balina Kuteesa nkulangira okuva ku bwa MP kati wuyo wasikisaayo manya muwalawo nobanga totuteeredde kolasi mawogola yonna ne tubeera mu binyempo mpogoma ezirya era sikuze nebaza nnyo nga butabagambe nti eno program ziri interactive nsooka kusoma ku message Magunda agambye nti Northerners kati bafuuka ba beggars mu Kampala streets kati bava eri mu north ne bajja n'okusabiriza kugamba yembeera gyeteeka mbali abantu abawa abeeri omulala gwayita ono simanya kale omulaba muyita Kimba Kenneth agambe webale jjajja webale program eyo etusanyusiza webale nnyo onwagamba nti ng'oli mugezi nnyo omugezi wavaawo Katonda yampa amagezi amazaala ago nange mubaamu lwenva kazina nenga nti oba mbaddeko mwoyo nange binsobera nga waliwo abampita sigwe mukyala gundi Nalusiba jangu weerabe naye bwakanteera kulege nze nabyogedde nze nabyere bale musabanga nnyo Katonda n'abawa amagezi amazaale omulala n'agamba nti okirabika oli muganda wa Miriam Matembe nze ndi mukazi muganda neddira mutima musajji emitima giri ebiri kyali ategeeza nti Miriam Matembe ebigambo by'oyogera yekka yali abyogera naye nze ndi mukazi muganda nsibuka wano buyaga Naluzaali eyo constituency eyali eyaki eya gundi ono eyavaakaani gwe baali bawadde obwa vice naye nga aziika buziisi sekandi omanyiya sekandi adeyo nze nkubulye mutabani tibakabulwa aloga omuntu nayonooneka bwatinga tavaamu n'ekigambo baamuwa obwa vice okuva paka lwavuddeko nga ye bamutuma kuziika genda onkiikiri oziika egini nga ye vice president genda oziika egini bwatyo tanyega naye gyensibuka eyo gyetusibuka naye olwokuba tuliraanye ennyanja ebuyaga awe Naluzaali manye embalama z'ennyanja tiwaba mmere
waddayo buwogowogo butyo butonotono obugundi obundiizi bubogoya kati abo bakitaffe baavaayo ensi nebagaba n'abalala bali Kabonera abalala bali Kakondo abalala bali Kyambala wano Kyambala gindi wano webookya emisyomo ludda oyingira munda awo waba ebibba kati oyingira munda Ekyambala bakitaffe abamu gye badda akati taata owange bwe yave ebuyaga nadda ebukakkata era nze ne passport zange ziriko place of birth bukakkata nzaalibwa bukakkata Katonda gye yawa ekirabo eky'enseenene gye zisibuka lwakuba kati amasannyalaze gazitutte newalala yonna naye enseenene zaali zisibuka bukakkata wano gye nzaalibwa kakati neddira mutima musajji wewaawo nze siri musosoze ate nga bano bakati bakabulwa sisosola abantu bonna mbatwala kyenkanyi ninga Kyagulanyi kakati byebyo naye Katonda yampa buwi magezi gange mazaali kati bwe twavaayo kwe kudda emateete maama yafoosinga nnyo taata abaana tubazadde naye baliryaki nga balina edduuka gaggadde nnyo taata wange yalina ne roziroyisi ate kisi kibabuuliranga eyagala okwenkana eyakabaka oli eyali kumuteesa taata wange Yozefu Kyayi era ne bwogenda ebukakkata wali ku mazzi bagikulaga ne bagamba nti eyo roziroyisi eyo yali ya Kyayi Yozefu Kyayi Lusiba abagagga twalina babiri bokka mu ggwanga Ssaabasajja Kabaka wamu ne taata mugagga nnyo mwana no wanda nawe wali musuubuzi wa mmotoka ono tibakabulwa yankomezza ono kyova olanga mulwana nnyo simwagala namutunulako neryo erinnya lya tibakabulwa lye yaleese mpulira bubi noddyogerako owulidde kakati byebyo kwe kuvaayo taata n'asinza maama n'asinza taata amaanyi ne tugenda emateete tuli eyo naye tuli mu mpompogoma za nguudo kyoja yenna ekkuba eryo mpompogoma olumu emmotoka zigira ne zigwa mu kyoja ne babanyululamu be basajja bano abalina ettimu maama wali wano omukwano gwe bamuyita Sarah Be Nice agambye jjajja yesimbewo ana bange kyanemese okwesimbawo ono ye mwagadde agambe jjajja yesimbyewo bakwagala nnyo ogenda kwesimbako ku bwaki mutaka bonono gwe banyenye engalo ebbiri ezyanemesa ne bwe nesimba ku bwa kansala ne bwe nga nti nesimbe ku bwa kansala mbulya nze naye ngenda nenga nesimbewo naye nze atalina na 10 ekyokulya bampa kiwe musajja anjavu azaali n'akayitako ntya naye neesalira omusango ku luno olwa Kyagulanyi enkambi ya Kyagulanyi yali eŋŋambye wini amagezi g'olina n'obukozi bwo n'obwesigwa mu gundi mu by'obufuzi weesimbe ku by'abakadde nembagamba oba temumwe baana mmwe by'obufuzi mwakabijjamu naye ekyo ekifo ekyokwesimba mu by'abakadde Museveni yakissa mu nsawo bw'ati atya ayiwa ssente zonna nazimaliza mu kifo ekyo kati owa NRM yakigira naye neesaliramu omusango mu bumpimpi singa neesimba ku bwa kansala ku kyalo wali wenva wesiibabuulire nandikalidde kubanja okutambula nju ku nju bweti enduulu zivuga otoba zivuga katinga oli nene obagamba wesimbyeyo ate kati okussaawo kaadi y'omwana ono katege yakola eya NUP Kyagulanyi eyo kaadi yayina olumanyo mutabani togizanyisa ng'eyina olumanyo nga n'afaanana atya nga ne bw'oba wabigenge engalo zagongo balaziti naye ng'okutte kaadi akyago nga batiikinga butiikinzi kati nange singa nali neesimbye kuba ate twagenda okukitegeera nga ate akyesimbyeko wa NRM nakati situmulabako yadde ku bitebe byaffe ku kitebe kyaffe gini bakansala ne bali mbuyita no Noah Shorts Media ba Shorts Media yes agambe bagenda campaigningira bagambe fujo genda okwesimbako
Anti obululu bukyali. Obululu bukyali. Tebunnaba kuddamu. Nenga we waddeyo. Abo kanaddayo nze okusimbawo omuntu ono atalabika okuva lwe twamulonda Yeah, baatubulya luvannyuma omuntu kyala ali awo mwana wange. Okuva lwe twamulonda talabikako. Ne baba bayita bakansala pe tanyega. Okay, ono gubayita Nabwire Aisha agambye Jajja, thank you so much. Thank you so much, that we need women like you because you tell the truth. Oyogera mazima. Mazima. So Nabwire Sarah tuwebale nnyo. Ono Maguda agambe namba yange ngitekekaawo. By the way, ne Jajja wano Jajja ngenda kusoma namba yo. Abasokuseka airtime awo. Transport. Nyabo n'abansanyuse nnyo. Sajja engeri gye yanfuula omusota n'okukola nsobola okukola nga mwakwatiddwa ekisa ne munsondera gundi ka kapito n'emuzira nemba n'akalimo kwenkola erinnya gundi ennamba yange namba zensinga okukozesa 0704 23 39 52 angibaddiremu 0704 23 39 52 ate endala eya WhatsApp zino ezammwe enzungu ezajja eri 0701 133 53. Okay. Ono bamuyita Sengonzi Mustafa agambye nkubuze ekibuzo kikitegedde bulungi mbadde nsaba mukulu Sengonzi kibuzo kyo kiddemu ngenda kimubuuza wano abasobole okukibaddiramu. Bana abala bagambye nti no hai bakwadde kajambo naye Sara ogonda. Munsonya amanya gambye n'abanjogedde bubi. Nenga mwebale nnyo tuli ku live show musobola okwogerako ne Jajja ono ekibuzo kyo kisindike akiddemu eno show yeggalawo nga tunatuuka mu Christmas. Ne tulina gye tujja okukolayo nga tuggulawo omwaka. Eno eggalawo Christmas. Era tulina kuggalawo bwetu anti baatugira baatulemesa luli twagendanga ffe wano we Bwakabaka Ssaabasajja wano mu Lubiri ne lukoya baatuteerawo okuggalawo omwaka n'atuteerawo bitwe bityo okuggulawo namuga nti era kale kati byonna baabijjawo nammwe abavubuka endongoza mwe Kyagulanyize yabakubiranga byonna baabiwera. Tukyali kupolo nga twaweereza mabasa enamba yange kweri eri displayed waggulu awo naye nga kale kanjibaddiremu ezizo 772 kamba Airtel 0759915165 0759915165 mukwe direct number tuziguddeko then tutaka kufuna reactions tulabe abantu bo bagamba ki mwene embeera eriwo amaje okuganira eri ekayunga ne Christmas eno mwe abali eyo mugiraba mutya mugirozaako ki? Yes Jajja tugen oina kwa doisa akati kyengamba amaje okulemera ekayunga byebyo Kyagulanyi byatugamba bano batya n'akawuka ka munyeera fetu kyakutta obujega fetu kyali mu bujega ne bano okubanyanya bati bajja kuvaawo mwana byabagamba akatengo tujjewo akatengo fe situkutta musajja ono ave mu ntebe yaffe entebe eno siye Kyagulanyi yawangula entebe nga ng'ensi etunula bweti tunyenye omusajja buli omu mu ngeriyo nanti yatukubidde oluyimba musajja ave wano yatukubidde oluyimba lwadde lulungi nnyo yaluguddewo eggulo mu press conference omwana mugezi nnyo ono oluyimba lwa gundi sebadduka oyo yali yeddira mutima nga nze ge magezi ago naye ayina bwe yaluyimbye nga lulinga olwa sebadduka akati ekiri temukyewuunya ekyekayunga okulemeza atutya tibakalubulya manya tibakabulwa neruma n'olulimi tibakabulwa atutya nnyo tumunyenye buli omu mu ngeri ye. Ekirala bannayuganda mwenna n'abensi endala ez'ebweru ezitulumirwa nga Kenya bonna batulumirwa
okuva n'olwaleero nga tuggalawo omwaka nziguddewo essaala eza noveena ziba zitya. Essaala eza noveena ffenna n'abasiraamu n'abakatuliki n'abaki ffenna mugiteekawo nga muyina ekyetaago kye musaba Katonda. Atugirewo gavumenti eno. Osaba Katonda akola atya? Katonda atuyambe tuggyewo gavumenti eno. Omuntu eyawangula akalulu Kyagulanyi. Akwate mu steering. Kyagulanyi n'erya Bobi Wine tolimuggyako ye terimukwatibwa nsonyi. Ayina okutuula mu ntebe ye yawangula akalulu. Nakubuulira nti egindi eno yonna mu North yawangulanga 85 ku 100. Kati 15 eyo gigabire ba candidate abalala. Owulidde twaze mukana wana egindi Makerere. Akagidi president. Owulidde ne bamugano gendayo. Owulidde akayimba oyo ne bamugano gendayo. Kye yakoze yakubisiza ekifaananyi ne candidate oyo omwana omuto oyo gundi. Owulidde kifaananyi kyokka omwana kira kyatambula nakyo n'abakalulu ebigere ne byeralika. Ayina n'akajuzi kayogera kayagamba nti wagwani kayunga. Government ne yuwamaje. Webale nnyo. Nze mbabuulira omusajja ono atuti ono atya ne munyeera. Ekibuuzo kyabuuziza nti akalulu kanakwedde wakalaba otya? Andi akalulu kanakwedde nabagamba nti yakawangulira waggulu nnyo. Bw'amala okukawangula ne balemwa era weebale mwana gwa mbuuzizza ekibuuzo ekyo. Bamuyita Sarah Oganda. Yes. Sarah Oganda. Weebale kubuuza kibuuzo ekyo. Omwana nakwedde mu bakazi abamalirivu nze sinnamulaba mpozi oyinza kumubalanga nze nga neesimbyewo. Owulidde nakwedde yanoonyezza akalulu nga akulaga nti banoonya batya akalulu. Kyembagamba nti kyenjagalira Kyagulanyi amanyi bwe banoonya akalulu. Bamukubanga tiyagasi ng'agira bugiza ati ng'alinga akuba enkasi y'eryata ati naye nga tadduse mu ddwaniro. Alina okusigalayo. Kakati nakwedde bw'awangula akalulu. Bano oli yagamba kifuba kubanga bwe baali banoonya akalulu. NRM yatambulanga n'abantu babale 8-9. Bekwasa mbu ffe tuziiza COVID. Alimba naye nga tebalaba babagoberera. Ekyavaamu Prime Minister ono omukazi gundi manya yaani n'atandika okugaba ssente. Shame upon you mukazi munnange okugaba ssente nabbanja ggwe 10,400 bwezitiru 10 okumanya abasajja bano bajooga NRM ejooga n'atukwata obujega kwegamba 10,400 nti z'abaatugabira tulonde aba NRM. Abaana ne bazigaana aba NUP. Kati abagira bwe yazigaba ennyo ne bano bagamba tumukuule. Ne beekuulira tizinaagula mukene. Ne bamukuula. Naye nga ye tamanyi nti kamera zaffe zimukwata. Waswala nnyo mukyala gwe okugaba ssene nga mukama we yakamala okulangirira nti ngobye enguzi. Tibakabulwa yakamala okulangirira wano juzi ngobye enguzi mu Uganda. Tasaagala kuddayo kulaba ne beekangabiriza naye ne mugaba enguzi mu kalulu kanakwedde omwana omuto ebbujje lino. Ne baamala okugaba ssene ne bakalulu nze mukulu gundi yankubira essimu gye nnali. Nina emikolo gye nnali ngenzeeko egy'ekika. Yankubira essimu n'aŋŋamba mukulu Lubongoya nti mami Wini tuwangulidde waggulu nnyo naye bino ebyokubba bino twabakutta bala ne babakiraba ne babateeka munda biki naye singa ebyo obumulumulu obwo tebwabaddemu baafunanga 4 ku 100 buna ku buli polling station 3 obiri. Ate esinga okuneewuunyisa nti oli mwennyini ali gwe bagamba yawangula tiyenyumiriza mu kifo kye. Ebibbe naawe gwe mwana gwe obadde ki baabikuwadde gwe bw'ogenda ng'oli ku kyalo nobba ente ya muliraano gw'omanyi bw'oyinza n'ogisibira mu ttooyi
ogisibira mu ttooyi oba n'ofuna oguyinja ogunene ennyo n'ogisaamu omuguwa nebeera mu ttooyi omwo nga mwebeera ekibba ekizibu nno ggwe kakati bwe baakola yena yatambudde ne tulaba kati eringa eri abaava abagamba temulangirya nnakwedde abaava abagamba naye kye nasanyukidde mutabani ye musajja gwenna kuba ennyo ebikompola owa electoral commission byabakama gwe nabuuza bakizibwe bwe bameka abaafiira eruweero nga mukama awe anoonya obuyinza okwatula bulijjo kye mugamba byabakama yatula lwaki toyatula yatula ogambe nti bannange ne bw'onoomulaza mu mwoto owulidde ogambe nti antuma ye gundi antuma omubbiro olulu okikola aleme kukozesa buyinza kolezesa sayini bategeere nti tibakabulwa yakutuma okubba obululu nereka kutulimba obululu bwe bwabadde ne ku luno tibakabulwa nyina akatono kenkuddiddemu kubanga teri mutuukirivu mu nsi muno ate ani mutuukirivu kewagambye bannange sikyalina buyinza bassaba ne bannyabo bwe bambuulidde gye nabadde nenkuba obugalo bwenti yakoze bulungi temweteekanga ku kubakozesa gundi gwe ab'electoral commission mmwe mwenna mulekere awo bwe muba mukakasa nga muli bannayuganda nga tibabaleetera ku migugu nga muli baana bawano bannayuganda mulekerenga awo okubakozesa okubba obululu kubanga muli sigalawa nze mbabuulira mmwe aba NRM abakyakola akajanja nina bwe nali nkyasubula e Kenya mulembe gw'Obote waliwo be yakozesanga okutukyekinga wali ku boda ebusiya walwa abo bambega baani hanga bakambwe nga batunyagako sente zaffe dolo zikukulira buziba nga tewali na kutya kukyatula twazikukuliranga buziba nozeekapika owulidde asobola ziyisa naye nga bazitunyaga kaba bavubuka bemanya babayitanga yusi babayitanga yusi oba kimbi erabidde naye bannange nagenda omuvubuka omu ne musanga emabegaawo nga yayavuwala nga ne kapa temuwalula mukola akajanja mu aba NRM naye njagala obbabuulira mwenna sigamba nti muyina ssente ezirinnyo ennyonyi tibakabulwa bijja mutabukira wano bitabuke nga omuliro gukutte guti nze mbagaffe situlina mundu naye tujja okunyeenya ekintu kitabuke bimutabukira alinnyo ennyonyi abaleke wano nyonyi ki ne bambadia yaffe si bambadia ati beba ateze goyinzo girinnya yetoka mbanga nebaluka aluka ntyana gule bambadia zaabwe owulidde ajja kugenda mwenga tabajjukidde Obote yagenda kankubuulire gwe mwana gwe twali tuva kusuubula Kenya olonga sinnatandika Dubai mbulako katono tuva kusuubula Kenya tuli mu baasi tugenda okutuuka ejjinja ng'ejjinja nga tulaba baasi ezivemba eziba zikola Mbale Kampala ng'ate ziddayo ezaakedde ze tumanyi nga ne badriver baga driver waffe wa baasi banaye ono gundi ate unaavuga yiri addayo Mbale kiki kozi gavumenti bagiriddewo gavumenti mwabatijja abagundika babetika myamba saside gavumenti lwaki enkya ne bagiryawo bagundi ononga agigize titokero agiriddewo ey'Obote kakati Obote engeri gye yakubanga ennyo ebbidde ye bwe yalaba bagitwala n'akuba ebbidde naye katangira Obote yali anywamu ng'anywa okukamala bintu bibiri omwenge ne sigala ebyo Obote nga tobimubuuza naye bwe yalaba bagitwala Obote n'agamba banne tugende tudduke wano batumaze bakwata lino kataka wano Obote ne banne bakwata wano kataka bagende bagguke Kenya naye tugenda okutuuka ku Kiyira
olwo nga bano ababbaasi endala bamanya okulabula mukama waffe n'atuvuga mu bbaasi eyaffe gye twalimu ng'olwo tujjayo empale ze baayitanga wooka oba mwazirabako mwabato wooka pale baziyitanga wooka zemanyi mwe nga baguyita John wooka nga tuzisuubula e Kenya nga tusuubulayo ne bbiya ow'e Kenya nga tusuubulayo n'ebirala ebisawo waliwo ebisawo bye twasuubulangayo tuba tuli mu bbaasi tutuuka batubuulidde bali ababbaasi ezisoose wabi ekintu kibi obbo tebamututte naye nti ayise wano yayita awo tugenda okutuuka awo owulidde nga gundi titookero emmotoka zijja ezize bataddeko emiti gy'amatabi ku mmotoka zaabwe roole abawooza caca ffe tuli ba DP caca tuli ba DP kozi batitookero be bawambye ne baaziriyookero kati baawe bwe twakoma awo ne tuyimirira ne batugamba mutuwe bbiya tunywe era omwenge gwaffe awo we gwasigala guti ne banywa bbiya waffe ne batugamba ffe tuli ba mutawaana tuzze tuli batosuubizibwa empewa nti ffe tuli ba DP waliwo gwe bayita wano bayita Sengonzi mu staff agambye nti nno nkujjukize nti nno mukulu President Museveni yagamba nti takyalina buyinza ate ani abulina nti mujjukize takyalina buyinza talina kyatugamba ani ate kyalina kyatugamba tibuhabulwa anti laba bw'abanga ng'offe nze simanyi naye kuba yayatula nti yafuga naye bw'abanga nga bino byempulira nti mutabani we gwayagala okussaako nze mubikira Uganda naddala abo abali mu nankaye mu gavumenti ye tebagenda mukkiriza kusikiza mutabani we nze nkubikira nti bakabulwa nkubikira munnange ekijja omanyi kinyaga bitono kati awo munnaye nga nkumalirayo we baawambira bote yadduka yaddukiraawo naye bano bonna bagundi bonna baani beyakozesanga tewali gwe beyajjukira badduka banene bokka nammwe abakyatijja tebakabulwa ajja baleka wano temuyina sente zibeera bweru ku myaka na myaka bo gye babeerayo nolimbuulira nga tumaliza olunaku olwaleero program yaffe esoose naddala ekigalawo Christmas mode tugenda kumulamu naye bwe tukomawo ogenda kujja otubuulire nti Christmas yali efaanana etya eyedda n'ey'ennaku zino n'ekirala tusaba otusibirire otubuulire twaliyisiza tutya ku guno omulembe oguliwo mu politics mu byenfuna ne mu mpisa byonna ye program fe tugenda okuzaako ey'okubiri n'olw'ensonga eyo mwena abadde ku program yaffe nesoose thank you so much for being a good people of us mwebale bale kutwagala ekikulu kya byonna jajjaza obudde bukyensa kugamba abantu we have to be nice to everyone at any time era bwe tulina okuba kubanga ekintu kyembawa bulamu abamu mugenda ne mulowooza nti oba abannankole munnaffe gyagamba eyo nti gyava nti be bali obulungi naye nkubuulire baavulunkupe nabo obwavu bubatwala kakaaba era mbasaba ebintu by'okwerwana tubireke embagamba ffenna tuli twafu ffenna Museveni bannayuganda atukoledde ettima oba oba abannankole balina ssente abaana baabwe ekibalemye okubaweerera ne bajja bakulula ebigaali wano ne bateega abantu bagamba ogenda ku bbaasi kinkutwale ne beetikka obugugu kiki nze nsaba tibakabulwa aleme twawukanya edda twayagalananga naddala bazadde baffe nga baagala nnyo abantu b'eyo mu West n'abaawa bonna tuleme kwesosola mawanga ate tuleme kweteekako mpalana kyabaabo be balina ssente ffenna yatwavuwaza kimu oba tebalina oba be bali obulungi enguudo zonna enfu bo tebaziyitamu abo ffenna tuli bubi twagalane nga seeno omusajja ono yatuleetera ekizibu n'atwawukanya n'ebintu ebyo mubireke twale nga Kyagulanyi bwe mulaba empisa ye ayagala abantu bonna
era jajja nsaba mwenna oba oli wa NRM oba oli wa DP oba oli wa People Power oba oli wa FDC, mention any party. You are welcome to on this show of ours. We discuss ensonga ezizimba ensi yaffe Uganda nga temuli kuvoola nga temuli kuvuma. Issues atatu twogera ku nsonga eziriwo era mu program efideko tugenda okwogerako abasawo kati n'aba lab technicians batandise okwekalakasana kwegamba. Anyway, simanyi government eno ensonga zino ezitwala etya oba eziraba etya? Erina ttima ku nsi yaffe obukulembeze buno obwabaavu nze byakola biraga ayina ettima ku nsi yaffe Uganda. Kyekiri kyenkugambye yasobola okuzimba amasomero ag'ebbeeyi ennyo e Tanzania nga wano tegaliiwo, wano ng'ate baba abasibye tebasoma. Ate oba obasibye wano woofuga ate bali lwaki obateerawo amasomero ag'ebbeeyi n'okola enguudo ekkonga ez'ebbeeyi nungi empitirivu naye nga wano tuli bubi tuti nga situlina na nguudo owamu owasinga nga bwe mbagambye. Okay, n'olw'ensonga eyo mwena tumwerabira nti Jajja NUP Winifred Nalusiba tuli naye wano twali naye, we are still discussing issues ezizimba ensi yaffe Uganda ate nabo naabosobola kindly. Omanyi, let me tell you, Muganda yalugana agamba nti n'emmere ewooma munnaalya nawe nga bukola otya nga bw'olya. So kyembagaliza kikimu nti ffenna tunyumirirwe wamu tusanyukire wamu muzina ennaku enkulu. I don't mind. Nze kyenjagala nnyo nti singa oli agamba Jajja mumpereyo kasoda ku kasindise, please do it. Tuli ku live show, Jajja ajja kwebaliza wano agenda yanyumirwe tumanyi nti nno omwaka guno bwekutu gumutambulidde era tumwerabira nti nno ne Jajja NUP byalugaba atandise okudda engulu. Mwena kyemwakola. Thank you so much. Programs tutambula ne Haji Kabogoza awamu yasangibwe Bwikwe, tutambulako awamu ne M&J Medicare Clinic nabo tutambula nabo abantu abo. Enamba zaabwe ziri wansi musobola zifuna ne tulaba kiki ekiddako. Mbagaza Christmas ennungi n'omwaka omujja ogwa mirembe. But temwerabira, be clear to one another, be nice to one another. Tusanyukire wamu tumideko mwena mikono janga abali Bulaya abali Kampala abali Waise ghetto people ghetto kamoja bona batumideko nnyo nabe makindi ewo mbatumide abamu kwabo. Ne mukwano gwange Haji mulya nyama naye mpuli ebintu bigenda era kale akome wala comment Obubaka batumye Jajja Jajja bagambye ono bamwita MC Viva Africa. Tell Kyagulanyi that he should get other known artists internationally to sing about Uganda violation of human rights. Tell Kyagulanyi he should get other known artists. Ekibuzo kikitegedde bulungi artists. Ekyo kyakabiri abali ebweru mugezi nnyo mugezi anti kati wana tebatukkiriza kuyimba ono bamuyita MC Viva Africa. Kyagulanyi akola magezi okuyisaawo ennyimba ze naye abalala baabasiba naye ab'ebweru nno nkubuulira owulira mutabani ab'ebweru bakoze omulimu tobagaya batukoledde omulimu gw'amaanyi okulaba nga banyonya gundi ono tibakabulwa ono omukulu ono tibakabulwa bamunyenyeza nnyo bakwatira ku Kyagulanyi omulimu gw'okununula gundi ono lumbuye etolooza nti bagulekera Kyagulanyi yekka n'ab'ebweru bakola beekalakaasa nga mulaba tozanyisa bantu b'ebweru bannayuganda abali ebweru bakooye ebweru bakooye okukokoola bbi kumanya mirimo gye bakola. Omusajja alina ssente zo empitirivu obungi owulidde n'obeera eyo ng'okokoola bbi n'obeera eyo ng'abeewammwe tobama waliwo abadduka wano nga byabufuzi nga ne bazadde baabwe bafa ne batabaziika. Ab'ebweru bakoze omulimu gw'amaanyi nnyo era siina kye mbagamba mpozi okwongerako ekyo gga nti bayimbe ennyimba nga zino Kyagulanyi zayimba naye nga
bakoze omulimu ab'ebweru si zonna bakoze omulimu. Era nsaba bannayuganda ono alya n'olya bannayuganda mbeegayiridde muliraanwa abo bw'aba talina kyanaalya ku lunaku muwaayoako okulya omwawulizeeko Katonda bw'atugamba tuleme kubeera awo nti olya wekka n'abaana bo. Mutabani oba mumpaaka kisanyinyonyole bwe kyabanga edda mu by'okubuyambi buno n'okulya awo tugenda mu programu gye tugenda okuzaako akome atakome na mpeera mbere bulungi mweraba but do not forget nina mukono gwa mita Monica abeera mu Bungereza yagambye akwagala nnyo awamu ne mukwano gwange nyenyenyenyo Sarah naye akwagala nnyo awamu ne Auntie Faith Auntie Rosemary kugamba mwena bisasobodde kwogera nammwe mbere bulungi nyina negwe eyakola ekintu ekyansanyusa sinza butamutumira Ibrahimu Kasozi yali akulira akakiiko kana akalondoola ebya ssente ebyo kozi bakayita Kosase Ibrahimu yakola ogugwe yagukola nga bonna n'abayita abanene n'abawanvu n'abo abayindi bagundi baani ng'ababuuza ssente gundi zino oyo kololo oyo gwolaba yali w'abannayuganda akasozi ako naye nga abanyigiriza n'abagamba mwafuna muntya ebyapa bino yagukola waawo nti gavumenti yo ekikulemya naye yayatula naye siriyarabira omukulu omu ku bakulembera gavumenti eno yamubuuza ekibuuzo naliyo mu palamenti mu kakiiko bakukkiriza n'otuulako ebbali awo mu kakiiko n'olaba bw'abakunya oba biki n'olaba akikola oba ababikkirira naye yamugaa nti gwe Kasozi obuuza nze genero gwe Kasozi gw'obuuza nze genero bwe nafuna ekyapa ky'ettaka ly'ekkololo n'amaziba liyale gundi gwe mwa aba NRM mwekaza naye mbalayirira okulya omutima Amini bwe yali agoba abazungu nga bayita bakitaffe boyi leta maji pilipili mingi sana boyi bwe yali kyamunyiza nnyo Amini oyo munnayuganda yali alumirirwa eseno weewaawo ebirala byamusobako naga munnayuganda omuyindi gwayita boyi leta maji pilipili mingi sana kitegeeza abatamanyi Luswayiri nti gwe boyi wange ndeetera amazzi kamula lyankayiridde nyweko mpeweere awo tugenda okutandikira jjajja awo ennyini awo akome